Wabadde wakasatiro ku police post yebu yanja mu kombola mu district ya Ntonde omusibe bwafilidde Mukaduku lukayo afudde ye kazungu muwejo nga tegerekisenga nga manyiddwa ko linnya lya Brownie ngono yakwatiddwa ku bigambibwa nti yenyigidde mu bubbi. Sente biwo muluka gwe biwoloba omuli Ntonde Rural Vincent Kiyimba ategeezezza nti Brownie yafudde era abatuuze bamukutte abbe ensawo y'amanda n'atwalibwako ku poliisi kyokka eno gy'afiiridde. Omuvubuka oyo wadde yafiiridde muno yadde mutamiivu kubanga bagenze okungamba nti ku poliisi yamazeewo eddakiika ng'asatu nga bamutuusizzaawo kanze saabaddeyo naye bagenze okunkubira naginyezo tuukawo mbuuzi lwaki yafiiriddeyo ne baŋŋamba baadde baakamuleeta wano si poliisi yabadde yabbye ensawo y'amanda sente n'azinywa kati n'asiiba nga atamidde enjala emuluma ndowooza kati bwe baamukutte oba n'atya nnyo simanyi. Mukwano gw'omugenzi Joseph Mwebaza ng'ono awakanyizza ebyogerwa nti omugenzi abadde mubbi asabye abafamire okugoberera ekyaviiriddeko omuntu waabwe okufa. Omwogezi wa poliisi mu bendobendo ly'e Masaka Muhammad Nsubuga naye agaanye okubaako ky'ayogera ku nsonga eno. Kyaddaaki abasuubuzi abakolera mu katale ka k'okubayita ababiri mu tawuni kanso y'e Katabi ku luguudo lw'Entebbe bafunye omukulembeze wa katale kano omuggya oluvannyuma lw'ebbanga lya myaka 27. Omusasi waffe George William Kakooza katuwa ebisingawo. Kikumi abiri mu musanvu tuwataase mu akatale k'abayita ababiri. Libadde ssanyu jerere ery'obuwanguzi mu kalulu ak'okulonda obukulembeze obujja obw'okukatale ak'okubayita ababiri ku luguudo lw'Entebbe oluvannyuma lw'ekiwayi kya Rajabu Ntale okuwangula ebifo byonna ebitaano ebibadde bivuganyizibwako mu katale kano. Rajabu Ntale owa Ntale Trusted Services yawangudde obwannyini ntebe ku katale kano ng'awangudde Haji Ibrahim Semakula abadde ssentebe wa katale kano emyaka 27 n'obululu 127 ku bululu 96 bokka. Bosco Semambo yawangudde ab'omumyuka wa ssentebe w'abasuubuzi mu katale kano. Saidi Magezi yawangudde ekyobuwanika. Senyonga William yawangudde ekyebyobuyonjo ne Nannyanzi Hadija ekyempisa. Mu kulonda okubadde kukwirizibwa abakulira akakiiko k'ebyokulonda ku Town Council ey'e Katabi era oluwedde okubalibwa ne balangira butereevu abawanguzi era olumaliriza okulangirwa nabo ne babako bye bawera nti bye bagenda okutandikirako mu buweereza bwabwe obw'emyaka esatu egijja. Ntale Rajabu Serwadda okuwangula Muganda wange Haji Ibrahim Semakula olw'ebbanga eddene ly'amaze ekyamanyi w'akatale bintu bingi nnyo byensuuliza abantu genda njagala akatale kaffe kabeere nga kanambeemu mu Wakiso District okubanga ekayonjo nsaba abantu bonna bonna abali ebweru bajje batwegatteko tukulaakulanye akatale kaffe. Enteekateeka gye tulina nnyingi era nga bwe twagaba manifesto zaffe twetaaga okukolera abantu abaffe balina ebizibu eby'enjawulo eby'obuyonjo enkulaakulana n'okubanga abantu baffe bejja mu bwavu mu ngeri emu oba endala bino. Anze Senyonga William akulira ebyobuyonjo kati mukaleko okubayita ababiri ni musanyufu nnyo olw'abasuubuzi okutwesiga tubasuubiza abasuubuzi tugenda bakolera buli kimu nga bwe twabasuubiza wamwe tuba mu Town Council. Ku CBS FM ey'obujjajja nze George William Kakooza Entebbe. Abaddu ba Allah abaisiraamu banwanaganye n'abakristu esemba buli lwa kutunda ola kutundira mbizo okumpi n'omukolo mu ggombolola ye Katwe. Omusasi waffe Jimmy Ssekabiito katuwa ebisingawo. Okulwanagana kuno okubadde ku kyalo Kambulala mu ggombolola ye Katwe wano mu disitulikiti esemba bule. Abantu bano okulwanagana kalunsambuli avudde ku muvubuka Godfrey Kasita okwokera embizi okumpi n'abadde omukolo ogumu ekitabudde abasiraamu olwo ne bamulumba. Omukolo gubadde wa mukyala Priscilla Namuddu Lubega wabula mu maaso ge ate Godfrey Kasita we yatadde omudaala gw'embizi n'atandika okwokya ekyatabudde abamu ku basiraamu ne basooka ne bava abadde omukolo guno ne batuula ku kkubo erituukawo nga bwe baziyiza bannaabwe obuteetaba ku mukolo guno kubanga bali mu kwokyerawo mbizi. Wano abasiraamu beekunze ne babaako abantu be batuma okwogereganya ne Kasita ajjo ennyama ye agitwale awalala wabula anaagaana. Ekiddiridde abasiraamu nga kulembeddwa Muhammad Mugenyi balumbye Kasita
Engumi nenyo kanoruva nyuma Muhammadu na kwata akatimba kebaba debo chirako emisito na kakasuka olone nyama yonna ne bajisula mutaka. Kino kijjidde mu kiseera nga mu kusala Idi ewedde abakulembeze b'Obusiraamu bangi ne baavaayo ne bavumirira nnyo abantu abookera embizzi ku mikolo egy'enjawulo. Nze Gimeseka Bitokulwa, CBS wano Essembabule. Okwokya amanda okweyongedde mu ggombolola ye Lwabenge mu disitulikiti y'e Kalungu okutiisizza abakulembeze mu kitundu, bagambye nti kye kimu ku biviiriddeko ekyeya okwegazaanyiza mu ggombolola eno. Omusasi waffe Nsubuga Farubino y'abirina. Nalubwama Christine Sozi ononga ye kansala omukyala akiikirira eggombolola eno ye Lwabenge ku lukiiko lwa disitulikiti y'e Kalungu, agamba nti abantu mu Lwabenge abookya amanda beeyongedde nga mu kwokya amanda kuno okuviiriddeko emiti mingi okusaanyizibwawo mu Lwabenge, ekyongedde embeera y'ekyeya n'eddungu mu kitundu kino, nga mu kiseera kino omusana gufuuse omusana mu Lwabenge ekikazizza ebirime by'abatuuze. Nalubwama Christine Sozi ayagala abakulembeze bonna mu Lwabenge baveeyo n'enteekateeka ey'okunnyikiza okusimba emiti mu kitundu kino, era ono ayagala n'enteekateeka ey'okufukirira ebirime nga beeyambisa sola eri ku kyalo Bugomola esaasaanyizibwe ne mu bitundu ebirala eby'e Lwabenge, gamba nga kagongeero abatuuze basobole okuganyulwa mu bulimi. Omuti bwe ogugyawo ogukuze obeere ng'omala okubuuzibwa omuti obonawo ndoozi okwokya amanda nabo wandibadde lukiiko nga nabo lubeera ku byalo nti ono akola ku bwa butonde bwansi ate nga buli luvannyuma lwa mwezi bamunoonyerezaako okulaba nti abawadda tagwajje kitundu nti emiti eyatemye guno yasimbyewo emiti bwegiti na buli maka gabere nga galimu emiti. Kansala we Lwabenge Nalubwama Christine Sozi waviriddeyo kulaja na bwati nga ne minisito mbezo wa mazzi Aisha Sekindi naye akubiriza bannakalungu kyekimu okusimba emiti. Minister Sekindi agamba nti okusimba emiti kiyambako ku bungi obw'amazzi mu kitundu. Government advocating ila okusimba emiti olw'obuzibu werabye oluvannyuma lw'okwonoona obutonde bw'ensi nga basala emiti wansi nga bagisala. Saabasajja Kabaka alina olunaku lulamba olwa bulungi wansi bwa kusimba miti. Therefore, naffe nga group tulina kuteekaawo groups ezigenda okukolebwa kazibeereza parish model. First priority kusimba miti kuza obutonde bwansi tusobole ate n'okwongera ku bungi bw'amazzi. Ku lwa CBS Radio y'obujjajja Nsubuga Muzaffaru e Kalungu mu Buddu. Abakulembeze b'abavubuka abawala mu disitulikiti y'e Bukomansimbi sibamativu n'engeri poliisi gy'ekuttemu emisango egigendayo okukutyoboola eddembe ly'omwana omuwala, bagamba nti emisango egimu bagivuvuba. Bano bakulembeddwamu Kate Nakabiri akiikirira abawala ku lukiiko lw'abavubuka olwa disitulikiti y'e Bukomansimbi, n'ategeeza nti waliwo emisango egiroopebwa ku poliisi kyokka ne gikoma awo ekireetera abazzi b'emisango okuyinaayina. Nakabira asabye poliisi okwongera amaanyi mu kunoonyereza ku misango egy'obuliisa maanyi kiyambeko mu kukungaanya n'okugumya emitima gy'abantu abatyoboleddwa eddembe lyabwe. Emisango egivumbukibwa ku poliisi, abaana abawala bangi mu COVID tebasobola kudda ku masomero naye nga beetaaga obuyambi. Nsaba okuwulirizibwa abantu b'ewansi wadde tebalina ssente. Poliisi etuyambi. Omuzadde bw'aba aleese omusango ku mwana we, omwavu talifiibwako, baleke kubikkangako olw'okuba mwavu taliwulizibwa. Ombako omukyalo wa disitulikiti y'e Bukomansimbi Veronica Nanyondo agambye nti wakukwatagana n'abakulembeze b'abavubuka balabe emisango gyonna egiroopebwa ku poliisi oba nga gituuka mu kkooti, wamu n'okwenyigira mu ky'okuyigiriza abavubuka emirimu egiba emikono okulwanyisa obwavu. Ababaka ba Parliament batula kakiiko ak'ebyobulimi n'obuvubi ababadde mu kulambula emirimu egy'enjawulo mu disitulikiti y'ekyotera beeraliikirivu olw'ensimbi y'omuwi w'omusolo efaafaagana. Omusasi wa Fesozi Ssekimpirwazi kaatuwa ebisingawo. Ababaka ba Parliament batula kakiiko ak'ebyobulimi n'obuvubi nga bakulembeddwamu Dr. Agnes Atimu Apea balambudde disitulikiti y'ekyotera ne Rakai wakati mu kulondola ensimbi $1,000,000 $15,500 ezeewolebwa mu banka y'ensi yonna mu ngeri y'okuzizzaayo, ng'ensimbi zino zaali zireeteddwa okuyambako abalimi okugattako omutindo ssaako n'okubalongoosiza agamu ku makubo ge bayisaamu emmaali yaabwe okusobola okwefunira ku nsimbi. Kitegeezeddwa nti disitulikiti ey'ekyotera yokka ku nsimbi zino yafunako akawumbi kalamba nga layina okukolako enguudo okuli olw'omukasanvu kya Katuuma ssaako n'olw'e Katera Minziro, nga kunono kubagasse n'okulambula cooperatives ezimu ng'okuli Kasali Cooperative Farmers, Kasali Coffee Farmers Cooperative, Rwanda Farmers Cooperative, sako jongo za Coffee
Farmers Cooperative, chokanga babaka bagambye nti enteekateeka eno tetambudde bulungi. Omubaka owessaza ly'ekyotera mu Parliament nga naye atuula kakiiko kano Lukwago John Paul Mpalanyi agambye nti ensimbi zino zaakozesebwa bubi nnyo, ng'era agambye nti waliwo ebyokunnyonnyola bingi nnyo ku nsimbi y'omusolo ono, ng'ate ensimbi zino zaakuzibwayo, kyokka ng'abalimi balabika ensimbi zino tebazifunyeemu bulungi. Mu kunoonyereza kwe tukoze, ebimu ku bye tuzudde, ebibiina by'obwegassi bingi tebyateekamu ssente okusinziira nga pulogulaamu bwe yali eteekeddwa okutambula. Waliwo eddibu ddene wakati w'obukulembeze bw'ebibiina ne bammembaazi b'ebibiina. Ssente mu mirimu egyakolebwa tegivaamu bulungi. Abalimi bangi abaateekayo ssente wansi wa pulogulaamu ey'ebijimusa abatabifunanga mu sisitimu eya e-voucher. So programu eno tukyagyekenenya mu ggwanga lyonna okulaba bwe yandibadde etambula n'okulaba bwe batuukiriza ebigendererwa byayo. Ku lwa CBS FM Radio ey'obujjajja, nze Sose Kimpirwazi, Kyotera ne Rakai. Omubaka wa gavumenti y'Butambala Lubwama Sulaiman Bucha alangiridde ebikwekweto ku bayizi b'amasomero abakyagaanye okuddayo okusoma. Patrick Serugo. RDC Sulaiman Lubwama Bucha agambye nti okuva abasomesa lwe bayimiriza akeediimo, omuwendo gw'abayizi ku masomero ga gavumenti aga primary Butambala gukyali wansi, kyokka nga tewali nsonga erimu ggumba abazadde gye bawa lwaki abaana baabwe tebaliiyo ku masomero. Sulaiman Lubwama Bucha bino abyogedde bw'abadde atalaaga amasomero ag'enjawulo mu tawuni kansi y'Eggombe ne Kibibi okwetegereza embeera, kyokka n'asanga ng'abayizi si bangi. Agambye nti kyennyamiza okusanga abaana abali mu myaka egisoma nga bali mu byalo bazannya, abamu bali mu tawuni tebalina bye bakola. Niyeewuunya lwaki embeera eri bw'etyo ng'ate mu kiseera kye tulimu si kyakubeera nnyo mu nnimiro. Ono w'alabulidde nti agenda kutalaaga ebyalo e Butambala avunaane abazadde abaganye okuzzaayo abaana ku masomero. Ajjukizza abazadde nti abaana baabwe bye bajja okufiirwa singa tebabazzaayo ku masomero. So embeera eno ejja kutukosa mu ngeri nti abaana enkola yaabwe y'ebibuuzo ne performance egenda kubeera ng'eddirira, kuba kati abamu gye bali ku masomero ate abala tebannajja. Ate olw'okuba nti twatwala ekiseera ekyo kya wiiki ebbiri esatu ng'abasomesa tebaliyo, kitegeeza obudde kati bwe balina bagenda kubeera nga batambulira ku speed ya waggulu. So omwana atali ku ssomero ajja kusubwa kinene yeesange nti ajja kutuuka mu bibuuzo ebintu ebisinga ebyabuuzibwa nga byasomesebwa nga taliyo. Omubaka wa Uganda mu nsi ya Amerika Robby Kakonge asabye abakozi ba gavumenti mbife ebyenkizo wamu n'abakulembeze mbyobufuzi okufuba ennyo okukozesa obwongo nga bayiiya n'okwenyigira mu nkozesa ya tekinologiya okutaasa ebyenfuna by'eggwanga. Ambasada Kakonge okutuuka ku bino abadde asisinkanye abakulembeze ba disitulikiti ya Wakiso n'abakulira abakozi mu nsonga ez'enkulaakulana nga agenze okubuulira abakozi ku nsonga ezikwata ku nkulaakulana n'ebyenfuna ebiremeseza disitulikiti eno okutuukiriza obuweereza bwayo bulungi eri abantu. Bannayuganda naffe twenyigiddewo okulaba nti technology ne innovation gye balina tuyinza okugikozesa bulungi mu eno district ne mu nsi yonna n'amawanga amalala. Ekintu kye bayita innovation and technology kye kigenda okukola okuyamba ebintu bingi nnyo nga mu malwaliro. Ng'omuntu bw'abanga alwadde ogenze onoonye dokita simanyi nnaku mmeka bwebityo, naye bw'obanga olina technology oyinza n'okuba ekifaananyi ku dakiika eyo n'okisinga dokita n'akiraba n'ategeera nti kale kino ekifaananyi oba tugambe nti bwe kibanga kiri ku mubiri kati diagnosis nevaayo ki musawanto. Ssentebe wa disitulikiti wa Kisoma Atiya Lwanga Bwanika mukwaniriza ambasada alaze obwetaavu bw'okusakira disitulikiti ng'era jjuuzi bw'abadde mu Amerika yasisinkanye omukyalo ono n'amusaba okubasakira n'okubasalira ku magezi ku ngeri gye basobola okutaasa ebyenfuna bya disitulikiti wa Kisoma. Kyenkana mu bitongole byonna nsimbi teziriiwo, abakozi tebamala, naye ate tuffe ng'abakulembeze tuyinza kubeerawo mu kwogera bwogezi. Nolwekyo Katonda yanyama n'entambulatambulamukko n'engwa ku muntu alina ofiisi ey'obuvunaanyizibwa omubaka waayo Uganda mu Amerika ne mulojere nnaku ate ne musaba nyambe okuntuusa kwabo betuyinza okukwatagana nabo tusala amagezi. Mu kwogera okungi namugamba nti olw'okuba ebizibu bingi tetuyinza kutandika nabyo byonna, ate nga nze nina ekirowoozo ekyange ng'omuntu nti ndowooza eby'obulamu kyetwandisookeddeko kubanga
byonna bye twagala ne bwe tuba twagala kukola ki twagala ekineeyambisibwa abantu abalamu ate ne production oba okubeerako okulaakulana era kukolebwa abantu abalamu n'olwekyo nze ne muganda yadde ebizibu bingi okusinga ne bwe tubirowooza naye njagala tufunzeeko waakiri ebyobulamu n'ebyenjigiriza Amyuka akulira abakozi n'ebyemirimu mu disitulikiti wa Kisoro Afilidde bya Mukama n'akulira ebyenjigiriza era n'ebyobulamu bategeezezza nti disitulikiti ekyasomozebwa nnyo ekizibu ky'enguudo wamu n'amalwaliro agateeyagaza nga wadde wa Kisoro yeesinga abantu abangi tebalina ddwaliro ddene n'ambyulensi. Minisita omubeezi w'ensonga ez'abazirwanako Alice Kaboyo alabudde abantu abenyigira abayingira mu nsimbi z'abazirwanako ezakasiimo ne zitatuuka ku bantu batuufu nti bano be basinze okuttattana enteekateeka za gavumenti. Minisita Kaboyo asinzidde ku kitebe kya disitulikiti y'e Mukono gye yasinkanidde abazirwanako okuva mu disitulikiti ezikola ebbendobendo ly'e Mukono. Eno ng'abamu abazirwanako beetabye mu nsinkano eyo ne beyakyomerera gavumenti ya Kono nti waliwo abantu abataataaganya enteekateeka ey'okubawa ensimbi zaabwe era okukakana nga bangi baviiriddemu awo. Bano minisita basabye bakunganya obujulizi okubayambako okukwata bonna aboogerwako. Anyeze senyonga beka byayi chairmani we gombola abazirwanako balinga abaweddemu amaanyi kubanga bagamba abaana batusoba abaana tebasobola kusoba bwe babanga balina abababuulirira ate mu abaganda mulina culture nga eri strong mulina abajjajja aboogerera abaana ne bawulira balimu okugamba nti abaana babasoba omuntu aba yeekoleddeko ekikye n'afuna esente ezize kisinga okubeerawo ng'otudde olinze gavumenti ekuyambye mbabuulira mbagamba nti omulango wa pulezidenti abuulira abantu bonna aba Uganda bakoleko bakole balabe nti bayingiza sente mu maka bafune household income oba mulwanyi oba muntu wa bulijjo bonna abannayuganda bakole bizinesi bafune sente mu maka bayingize buli mwezi. Wabula minisita Kaboyo era asinzidde wano n'asaba abazirwanako naddala abatannafuna kasiimo kaabwe nti nga bwe balinda akasiimo kaabwe bafube okulaba nga batandika emirimu egiyinza okubayamba okufuna ensimbi ezinababeezaawo. Abazirwanako era bategeeza minisita nti ababbi b'ettaka basusse okubatigomya nga bangi beerimbika mu bakozi ab'amaka g'obwapulezidenti kyokka minisita Kaboyo abategeezezza nti bano beerimbikayo bwerimbisi naye nga beenoonyeza byabwe. Yombaka wa gavumenti y'e Mukono ndisaba Fatuma Nabitaka ategeezezza nti nabo tebatudde era nga abantu ababba ettaka ly'abantu nga bakozesa amannya agabanene mu gavumenti bafubye okubalemesa. Abakulembeze mu disitulikiti y'Ssembabule basabye ababaka ba paalamenti okuva mu kitundu abava mu kitundu ekyo okuteeka amaanyi mu nsonga ezikulaakulanya abalonzi baabwe. Abakulembeze bano y'Ssembabule bagamba nti nga wakayita omwaka mulamba bukyanga paalamenti etandika mirimu gyayo bafubye nnyo okwerwanako bo nga abakulembeze ba gavumenti ez'ebitundu kyokka be bazisa ababaka ab'enkizo abayambyeko okutuusa obuweereza ku bantu okutereeza ensonga ezikwata ku bantu ba bulijjo. Abakulembeze bano banokoddeyo amalwaliro agaali gateeyagaza mu disitulikiti y'e Ssembabule agalabiseeko obulungi mu bbanga ery'omwaka ogusooka. Anyeze senyonga beka byayi chairmani w'eggombolola y'emitete tuli basanyufu nnyo kyaddaakyo mubaka wa paalamenti oluvannyuma lw'omwaka mulamba n'atuko tulowoozaako ntuteekwa okutulako wamu ng'abakulembeze n'okujaguza obuwanguzi obwe twatuukako. Omubaka ono tumulozezaako omwaka mulamba era waliwo bingi ebibala bye tumuzuddemu kyaddaakyo oluvannyuma lw'omwaka gumu tulina ebintu bingi bye tulabye mu mukulembeze ono Honorable Namugagoreti ngonda kuno tulu mukweja era mumuketa loka amanyi tukyo ntubadde tulina ekizibu ky'okuba tulina health center tools nga mitete biri zokka tewaliwo yadde wejjanja ibadde businga kasito tuka kupana dongo genza kufa kati twetaaga ebyamazzi sinzira kumbaka wa paalamenti amanyi akimbogera sidi nga ndi matete okwawukanako kuba kulembeza abalabe tubadde tujja tulonda mu butuufu ona lyonna mugagoreti wanjawulo bingi bye tutuuseeko esawa za tulimu kaisa nyo tulimu kuteka teka mkoro gweche wongotoko amani ya gangi na Ruja Madina kansala Matete Central Ward B nenyu meriza mubaka wange olwe nsonga umwako guma sobodo tuweleze bintu vya tuba dituta labanga nako bana fenecho gema uli lagavude mbitu ndubi ya Buganda ze Joshua Msansi zinsubuka